kisera kino tukomyeo bagiziza ko tubase kadare jukira segiri nyanjogeranga mubaka wa parliament owaka wempe ya mambuka che kisera tubasesemye wini che kisera tubasesemye wini ya Robert Chagura nyi center mukuge tubase buli aliye yoyita muno madam Rudo kulaba ku Mr. Update mubaka wa parliament kwa chinu cha Kawempe North nkomiyewo ate mulo ate ngandi mukambo nnyo che kisera wini mugiseseme che kisera eribete byala twabagamba we tuddira wonna tugenda claiminga victory ya Robert Chagura nyi center mu we tuddira wonna sheyalinga yita muno mubagambe the return of Mr. Update the return of the Ugandan internet twetaga wini ya Robert Chagura nyi center muje twetaga eno mabye njofu mugana ngere mwagala mujiteke mukavera akeru temugera kumala ko nkomiyo misa upgrade atendi mukambwe nyomba gambye ngenzo kudanga ndi mubaka wa parliament wakawempe north constituency eya wangu de no bululu emitwale 5 nganzirira ino bululu 10 nga musingo ibanaye kino sikira bangana ko nolwecho twetaga wini ya Robert Chagura nyi center mu mwabade mumanyi mujaguma zambiro tukomiyewo atemulo mbabulira mazima fewe tudira we tulwanira wini ya Robert Chagura nyi center mu nolwecho Chagura nyi Robert center mu DR form zona tuzina bulungi nyo nti Robert Chagura nyi center mu ya wangu la kaluru nolwecho mubabulire mubagambe tuwe tukomiyewo we tutandikira eyabalula esiri de eno mwabanjovu enjovu toina wojikweka gobenjovu ya galoji teka mkavera kerwe jamu nolwecho tetugenda kukiriza tetugenda kuzikiza abantu mbage Mr. Update alika tinkomi yewo nga sebo ndikone imi jolo vero jombaka wa parliament waka wempe ya mambuka nebachira bache etagisa Mr. Update neme kula ira nga teba narangira Robert Chagura nyi center mu Mr. Update nja chikula nebachitu ukawo nebanga antibuli emu pia ya wangu detetula ira nga teba naba kugama anti Robert Chagura nyi center mu ye ya wangu lakaruko wa president au nao tugenda kutu ukawo activities nyingi nyo ze tugenda okukola okulaba nga tujjayo victory ya fe na yenga bana Uganda bana Kawempe North bampadde akalulu bannange bananga abantu bampadde obululu ate bankutteko obululu emitwalo esatu nenji waba candidate bena linfuganya nabo nengama nange obusiramu gamba okuddiza nange obululu emitwalo esatu kambu bawe mu bugabane wallahi ransigadde nkyali na bungi nabagamba sagiri nyamukaluza ngenda kubera nambe munge eranze 2 eranganze 3 eranganze 4 eranganze 5 nze mukaga nze musambu nze munana nze mwenda nze 10 banange batandikide mu 10 ne mu 12 13 nakubya abasajja akalulu bantu bali kundiri bali kubitanda abantu bali kubitanda era kati kano kemula bamvuge moto kanziruka walo munafa mugo twali tuvuganya naye bangambye tisegirinya okumusanga n'obutamusanga era kati nziruka misinde ndabenga kale embera wo bange bali musomera waliwo esala gye bayita kusasirwa kwa balwadde bange esegirinya jangu olwo mugara fuga tuli mukusomera esala gye bayita kusasirwa kwa balwadde ojobewo nga witine bado sigimanye esala mwana nkubide simu ya jingambye nolwecho nga bwengenda kusale ya kusasirwa kwa balwadde ate nga bwengenda mbagamba Robert Chagura nyi center mu ye president elect of the Republic of Uganda Robert Chagura nyi center mu ye yawangudde akalulu akoba president akegwanga lye bayita Uganda come rain or sunshine Robert gwetumanyinga president wafa wegwanga Uganda kino mbabulira mazima bana Uganda mwataddemu amaanyi gammwe ne mulonda Robert Chagura nyi center mu akaluke ne bakanyaga ate bamaze okukanyaga ne bamuteka ku ausaresti teyeta yatatambula tetugenda kukkiriza Mr. Update banemesezo okutwala emmere wa mukama wange Robert Chagura nyi center mu tugenda gula emmere tugitwale ku American Embassy tugisabe etwale emmere wa president waffe Robert Chagura nyi center mu ekyo mbabuulira mazima Mr. Update tugenda twala emmere ku American Embassy nze n'abalonzi bange abeka Kawempe North tugenda kuwata emmere tugitwale ku American Embassy bwe tumala okugitwalira emmere tugisabe egitutwalire Robert Chagura nyi center mu kubanga president enjala egenda mutira mu nyumba tayina mmere yakulya abasajja bali ku mulyango gwe bagusazeeko teyeetaaya tayina wadda olusuku lwonna lweyandibadde atemamu obutooke abasirikale abali mu kikomera kye amatooke gonna bagalidde agaalimu saba abasajja abo bajozi bajja n'obutamu bajja n'amasigiri
badi de mele yonalo bati chagula nyi senta mwe yomuru skuruwe uli mchikomerache yonaba jiri de babi jobo ya genza yate mea katoke seba matoke waga gabana nada diri afande komakechi nori afande gundi ono nori afande odongo nori afande gundi seba waga gabana nada noru skuruwe amatoke gondaba waga gabana nada noruwecho Mr. Update engeri jeni iti ndimu waka wa parliament waka wempe north constituency yalo onde dua with 98% ngenda kulembera mbaka banange tugende ku American Embassy tutwaleyo embere American Embassy ebenge sobolo kuberanga etusa ku mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu emmere sharinga yita muno njagala message ene egende viral olo tutandise segirinyo olwatandise olaba mbadde nwana na mweruli ngandi road councilor ne ngandi member wa parliament atemwe abasirikale ababera ku parliament namwe mulugudem mbadde nzija ku parliament ya gwanga Uganda ne muntu wale misinde ne mungoba kutoji kwata kwa muntu wale misinde olwalero segirinya sigenda kubanga nkoma ku mulyango olwalero ngenda kubanga ndi member wa parliament nga nyingi radda muri muri chikoro gwanga olukolo kati njagala nzija kwa muadde mwante ka mu black list segirinya wajawano bakwata mukwate segirinya taina kujawano ku parliament amanji ga bantu gandese kati ngenda kujanga nyamba do lugato lwange rumusonso nga nyamba do lugato lwange ku mulumu sonso nzija ku parliament ya suti yaragirwa kati mu abasirikala bali ku parliament mbabuze kati imbuchi abasirikale abali ku parliament mubadde muntu ala kaguddeyo buli lwenzi jawo ne mungo baganya ne muntu ala kaguddeyo ne mumfubutula ne muntu ala nga kaguddeyo amanyi gabantu gande esawo segiri nyanganzi rusemisinde ku parliament sabonga nabwe ngenda ku parliament sabonga mbuza ekuba elintu ala ku state la bonita lyeri wanga banku atajeke mbunze segirinya sina kubera nga nkola chi mbwa wombulira wo sebo kati na wangu de kati nzija wo mubadde muntu ala kaguddeyo kale mudde mungobe che kisera programu zange zonna zembadde njagalo kola nzikole ekisokera ddala njagalo kubera nga nwanira diaspora community mwine bizu bingi nyo segirinya ngenda kubalwanirira echo kubiri chenjagalo kubategeza abana bafabali musiza abu warabu mugenda kulia nga mukomba olwe nsonga mwetaga salary increment njagala buli mwana ali musiza abu warabu nga afuna milioni nyanya ndi mukambwe segirinya mbetaga ku milioni nyanya buli mwana ali musiza abu warabu milioni nyanya zembetaza kubanga mubonyebonye ne mukolere mitwale ensanvu ne bazibako sente mbabulira mazima babadde bababake mitwale anana ku mitwale ensanvu ensanvu zembadde mufuna Mr. Update kano kenkomyewo neetaaga salary increment eyabaana abali munsi za buwalabu nolwecho programu zange kyekiseera zitambule kubanga mbadde mukabe banga nga muga tugenda kola tutya banange tuwetaaga obuyambi Mr. Update imirira naffe mumaze segirinya kasana yingide neba nayi nakubya abasajja akalulu nekyagulanyi yakubye mwami Museveni akalulu banange empangula jenna wangu demu ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ya wangu demu buli polling station naji wangu de Robert Kyagulanyi Ssentamu district singo bunji yazi wangu de nemba bulira mazima abasajja bano bekaza banange abasajja bano bekaza kumpangula Robert Kyagulanyi Ssentamu ya wangu demu can you imagine nti basobola kudikira yalinga namba 3 mwami Museveni yade namba 3 ne Katumba yasinze mwami Museveni mwaka akalulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ya wangu de Katumba awonaddawo mwami Museveni awonaddawo so mwami Museveni ne yerangirira chofara njagala kuleta private members bill ku floor ya parliament president abenga tayina buyinza kulonda chairman wa kachiko kali akulonda eyegera kubera private members bill ku floor ya parliament kubanga president lwana chairman wa kachiko kwebyokulonda indirectly abamazo mu compromising njo ina kulangirira nze that's why ngena kuleta private members bill ku floor ya parliament banange ngenda kubera muzibunyo segirinya kano kenkomye wonga atendi mubaka mugenda kumpulira nolwecho mbabuli amazima tebinagwa mwatute akaluka ona lebo Robert Kyagulanyi Ssentamu ku mukono ku mudumu gwe mundu mugenda kukasesema nenga sofa activity eriwo ya lunaku lwancha activity eriwo ya lunaku lwancha eyokulabanga tutwala emmere ku American Embassy
tutwala mmere ku American Embassy, American Embassy etuyambe etwalire Robert Kyagulanyi Center mu emmere. Mr. Update, eyo idea nzengirese. Mumbulire, is it a brilliant idea? If it is a brilliant idea, nga tugenda nayo maso. Mr. Update, eyo idea jendese, ngenda kulemera manaka wempe, owelyenvu, owechikajjo, owalumonde, owenanasi, owamuwogo, tubitwale ku American Embassy. American Embassy tujisabe ekwate tulaka zaayo, zitikeke mmere eyo, zijitwale magere, president waffe aleme kufiira njala mu nyumba. Is it a brilliant idea? If it is a brilliant idea, nga munga Mr. Update, proceed. Njaga na kulaba chigambo, proceed. Bwentyo bwe mbaddendo wozeza okulaba nga president waffe asobola okubeera nga afuna emmere. Naye mu kiseera kino president waffe enjala egenda kumuttira mu nnyumba. Mbabuulira mazima, president enjala egenda kumuttira mu nnyumba. Oba okiraba? President enjala egenda kumuttira mu nnyumba kubanga American Embassy enjesiga tetuyinza jiwa mmere ate neeteeka mu butwa. American Embassy enjesiga eyo njesiga. Muchiraba mutia, if it is a good idea, nga munga Mr. Update echo chikola. Kubanga president njale gena kumutira mu nyumba. Tabamukiriza furuma, tabamukiriza kwetaya. Norwecho, Mr. Update, ntandikide mu gia. Ataka tijukira nyina maanyi gama, antu ndi member wa parliament owaka Wempe North. Ndi member wa parliament owaka Wempe North. Norwecho, mungambia Mr. Update chikola. Mumburi le kubanze ntamburi la kumanyi gamwe. Njagalazi proceed. Proceed, Mr. Update, proceed. Norwecho, enteka teka wete weri, seta aga president wange filanjala mnyumba, nga Mr. Update wendi, ateka tuyontu isanachi. I'm a member of parliament. Chovana government yabadete ya gara mpangule, nga mpangule each and every polling station, nga ataka ruka, nga basajia waga na bakabe. Can you imagine? Orange Mr. Update, Obeda nonye namba yo, nkuweyo kumafuta Mr. Update, nge namba yo teri yuko, banda inga munjaga denye namba kari kanjiba, wene namba mujirina, namba newe siju wandi ka mujirina, banda, hange segiri njaga na nkuweyo kumafuta, osoboro kutambu ze mirimu, jia constituency burungi nyengeri yoli ntonda la ira kari, namba yi yao, namba mujirina, newe mba sijiba wade, namba mujirina, namba mujirine ya Mr. Update. Norwecho, bote wetugendo kora, nchama naka wempe, bakirizamba kule mbele. I'm their member of parliament, bangambye segirinya, chochobo tukole lakto. Norwecho, ncha, tugenda ku American Embassy. Baja tutu walida ye mbele. Manji baja jisobora bo. Boba gendeyo, baji tutu walida yo, baji tutu wale wa president, tulabenga mungeri emu, oba mungeri endala, president wafe, asobora kubera nga afuna echokulia. Nebe mwona ba njogera nga mpita ambu funze mangu, manjiba na basajja batide, bayi nzo kujako internet mangu mangu. Chovola Mr. Update, nkubirira mangu mangu mbabuli le kuzimu ku programs, zetugendo kubera nga tutambuli lako. Kuzimu ku programs, zetugendo kubera nga tutambuli lako. Njagala nguleyo mchere, nguleyo buunga, nguleyo tugule bichinachi. Mugena kumpabula mungu, njagala buunga, omuchere, amatoke, engano, engano, ha! Neba no barugudde mu bannange. Goma nisagiri nyo kufuko mubaka wa parliament. Nzabadaruani ya kurubalaza kati nyingide. Eyo wini muja kujisesema. Nebo chinaba chetaga kureta private members bill kufuro ya parliament. Ndi president muimpeaching. Ereyo nze ngendo kubera nga nkolachi njireta. Kuge mami Museveni tugera muimpeachinga. Wetumutwaliza wetuti. Ne nyingira parliament nenda ira. Motion jengendo kusoko kuleta ya kuimpeachinga mwami Museveni tuino muimpeachinga. Nze omanche bagudeko bila nebe badebati ya segirinya singata ingira. Mbabulira tewali kuzikiza. Tugenda kumuimpeachinga. Mugenda kuunda ba Mr. Update. Eche chuandiko neta gababa kachikumi mwatanu buka. Tumugobei. Parliament soro goba president. Nesogoba goba mkulembeze we guanga. Because my Museveni tayalo onde dua legally. Ali atweta deko buetis. Norwecho, mbabuli na mazima, tugenda kutabuka. Manyeyo na jemuba denga mugamba kasasa girinya ingi de. Na yesigenda kunyumiru wanyi na kuingira ne mukama wange Robert Kyagulanyi Center mu.
katijuki la sagirinya njagala kusababwa speaker njagala sababwa speaker oba parliament nena sababwa speaker nyinabu saba nga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president we gwanga Uganda nolwecho tewali kuzikiza tewali kuumuza twaga sokotumara sorting out wechemmere bwe maro sorting out wechemmere then atenkwa ate kuchirala chimuku chimu chimuku chimu chimuku chimu chimuku chimu na yencha final stop eh final stop final stop final destination tomorrow American embassy encha fenaje tulaga ngaba nakawempe north ngina kubera nga nzemba kulembera ngomo baka wabwe wa parliament ngina twala cooking oil twale sabuni anaba ntwale buto twale ngano twale obuunga eh ntwale engano ha Banange bagenda kumpulira Mr. Update. Ombaka wa parliament. Bagenda kumpulira. Kino gana amaanyi ge nafunya buli jogembulako go kankola emirimu. Nkugambye eyo parliament ngenda jikankanya segirinya ngenda kujinyenya nyenya bwenti. Ngenda kujinyenya. Okwata kuchagula nyinga wendi segirinya. Okwata kuchagula nyinga wendi. Chovola mwajja ko social media. Chovola ba mwajja ko social media. Na ye mbabuli ya teri kuzikiza. So encha mbabuli na mazima. Final stop, American Embassy. Mba kuwase mbele. Ate mbele uroku banja gale mbele safe. Nino kujiwelekela paka magere. Tujitwale ye wa president. Tumanyente mbele mutuseko. Then enteka teka zona. Zisobole okuberanga. Zitambula bulungi. Nyo. Norwecho, segirinya nkuwe. Njagala kuweleza yo mafuta. Enamba iyo. Enamba hiyo njitadeko ya Mr. Update. Norwecho, embera bwetyo bweri abali ku the updates online page tetugenda kuzikiza paka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali free. Sagirinya sobola kubera ape nga mukama wange ali incarcerated sisobola kubera mu ape netaga mukama wange kubera free kama wange bwabera free buli kimu kigenda kubera nga kitambula. Norwecho, embera bwetyo bweri ngenda gula obuunga sukari sabuni buto buli kimu ngenda kubera nga nkigula tulabenga president waffe abera free kyetwetaaga kubanga mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatabera safe nange Mr. Update sibera safe yiye namba mwanyinaze njikuteredde 0774 1785. Activities nyingi nyo ezigenda okutambula okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abera free Olange Mr. Update akawunga toka gula bayinzo teka mu butwa tebasobola American Embassy tujesiga atengena BS coatinga paka magere ngenda BS coatinga paka magere kumachangenza yo wa president nga ntute mmere abasajje mmere bajinemeso jingiza kanu imagine abasajje mmere ne bajinemesa okubera nga bakola ki bajingiingiza na yetu sazeewo emmere tujitwale ku American Embassy tomorrow next stop American Embassy twetaaga president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubera free akalumu akabye ate ne mwagala okubera nga mumusiba diala forms nazo bagezaako okubera nga baagala bazibbe ne basajja mwe mwerabisizza nnyo ate mwagale mu bene diala forms kanu imagine sabo ne diala forms bade baagala bazibbe Nye chirunji diala forms za Kawempe North, za Kampala District, diala forms za Masaka, diala forms za Jinja, diala forms za Mbale, diala forms za bitundu byonna zonezi singa ziri safe. Nenga abasajja babadde bagala babbe diala forms zonna nga bagala bazibbe. Kanu imagine. Nolwecho tetugenda kuzikiza Mr. Update nkomiyewo the return of Mr. Update. The return of Mr. Update. Kati ata ngenzo ukuda. Nzizena amanyi nga manji nyo. Uweso nga nkumi yunga ndi mubaka wa parliament. Manche chitegeza. Manche chitegeza Mr. Update. Nkumi yungu ndi mubaka wa parliament. Chino chiemba dembula ko mbadembula ko. Parliamentary empowerment. Parliamentary backup. Yokaye jiemba dembula kemi ni mujitambule. Kati bulichimu tugenda kuchiruwa anjisa. Echitali mateka. Kyagulanyi n'awangula ne mugano mulangirira kanu imagine nga Mr. Update toloza agenda kukkiriza ebyo tetugenda kubikkiriza era nga ababaka abalondeddwa ba NUP twaganye kye bayita presidential results twaziganye tugamba nti presidential results ezafulumye si ntuufu
presidential results ezafulumye mfuwe fufururu. That's why tuetaga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tuetaga Robert Kyagulanyi Ssentamu kuberanga alangirirwanga president w'eggwanga Uganda kubanga akalukano ye yakozeeki ye yakawangudde. Nolwekyo ye mbeera eriwo. Tuina evidence. We have the evidence. Ti Robert Kyagulanyi Ssentamu won the presidential elections 2021. We have the valid evidence. Not only evidence, but we have valid evidence. Elegante Robert Kyagulanyi Ssentamu, ye president elect of the Republic of Uganda. Nolwecho, tewali kuzikiza. Nolwecho, tewali kuzikiza, tuetaga Kyagulanyi Ssentamu, kuberanga alangirirwa. Bwebale mokole echo, impeachment ye jamu parliament ye gwanga Uganda, Mr. Update. Elangena kuberanga impeachment, njitandikirawo immediate, lenga tetuna laira, nina tambu za H-tabo, mubabaka wa parliament ya barondedwa, batu saini ingireko, nti process zonabili zigena tambula. Ngabu tambu za air impeachment, atenga, betu tambu za, necho ukulaba ngaruba Kyagulanyi Ssentamu alangirirwa, because tuina obujuli zibo na, nebo eneba uwa court tuja kutuka buli wamu, paka ngaruba Kyagulanyi Ssentamu alangirirwa, nga president elect wa gwanga libaita Uganda. Nolwecho, yembera eriwo abali ku the update online page, tewali kuzikiza, tewali kuumuza. Mr. Update, nze ndi emabega we mizindalo, ngamba tegeza bichi ebyaguddewo eri mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nolwecho, yembera eriwo. Na yenga, mwebale nyo mwebale ddala, twafunye kye bayita victory eya Kyagulanyi Robert Ssentamu n'enyagibwa, ne tufuna victory eya Mr. Update. Victory eya Mr. Update. Nenga mwena abasabide Mr. Update mwebale nyo mwebale ddala. Mr. Update kati mubaka wa parliament wa Kawempe North. Like it or not. Banange benda wangu de bali ku oxygen. Tebana kiriza nti akaluka abameze na obalinga mwa M7. Baba gamba nti mune wa wangu dua bachara babe bababulira. Munange wa wangu dua kati Mr. Update mugenda kunda banga nyingira parliament ye gwanga Uganda. Nga Mr. Update. Nga Mr. Update. Nyingira wali ku mulyango mukagatoka nga kamu sonso. Mr. Update bankwasa ku Ruhan. Nga ndaira. Mr. Update wali ku floor ya parliament. Olumalo okulayira bwenti bweto. Nga nteka wo pressure speaker twetagane president wa fe alayire Robert Kyagulanyi Ssentamu. Twetagane president wa fe alayire. Nolwecho echo kye muyina okumanya. Nolwecho NUP government yegenda kubera mu ntebe. Speaker wa parliament agenda kubera wa NUP. Like it or not, because NUP fetuli mu driving seat. Ya demo 7 yerangiride na yemba bulira mazima. Mwaimu 7 yerangiride mbabulira mazima. President gwetumanyi eyalondeddwa abantu bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. President eyalondeddwa abantu bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nolwecho nafenga ababaka ba parliament tuyina okulayiranga tulayira ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwe tuba tetulayira na Robert Kyagulanyi Ssentamu, tetujja kulayira. Mukiraba mutya? Tetugenda kulayiranga Robert Kyagulanyi Ssentamu talayidde. Tulayira naye. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu yayina okugulawo parliament ey'ekkumi n'emu. Parliament ya kumi nemu, Robert Kyagulanyi Ssentamu ya ino kujigulao. Mukiraba mutya? Nze ngambye baganda bange betuwa wangude. Tetulaira nga Robert Kyagulanyi Ssentamu talaide. Tulaira na ye. That is my suggestion as Mr. Update. Tulaira ne mukama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era parliament ya kumi nemu ya jigulao. Yaba president wa kumi, but parliament ya kumi nemu ya agenda kuberanga ajigulao. Echo mukiraba mutya Mr. Update okutesa kwange mukurabye mutya? Mukurabye mutya? Tulaira naye. Ewatali echo Mr. Update sijja kulaira. Nkiddamu, ewatali echo sijja kulaira. Kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tuina okulaira naye. Nolwecho embeera bwetyo bweri abali ku the Update online page. Tetwagenze mu struggle lwa bifo, twagenze mu struggle for the bigger cause. Nolwecho Robert Kyagulanyi Ssentamu
bwabanga ye yalondeddwa nga naffe ffena tukimanyi tulina kulayira naye ne bannayuganda bonna majority bagamba ye yalondeddwa ye yalondeddwa n'olwekyo tewali kuzikiza wama mungambie nti that's a good idea Mr. Update tolayira nga Kyagulanyi tannalayira actually yayira n'otusooka yayina okutusooka theina ffe netulayira Saja wangu dakaruke nga muka nyaga. Tuliwe wala. Nolwecho, embera bwete bweri abali ku the update online page. Embera bwete bweri abali ku the update online page. Orange Mr. Update ebyo byama tobi mosoro nedda. Tino bakumira mukumanya mumaze banga dene nyonga internet bajija ko munoza rwachi bajija ko. Tweta gaba bera weya. Nte tugenda soyalinga ini nga president wa feta soyalinze ini. Hata Mr. Update ne mobabu ulire chiriwo. Muino tambula no kumanya. Muino kutambula no kumanya. Bobby tulaira na ye. Kubanga yalonde duanga president. Owe guanga Uganda. Gundiye nenyagibwa. Winiye nenyagibwa. Katimua gana tuweba kebweba situbirao. Norwecho. Nolwecho embera bwete bweri abali ku the update online page tu soyalinga in ne president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu nolwecho ama mungambye segirinya kya kabinyo mungambye segirinya that's a good idea nolwecho internet ke komiyewo katude mutambuze program zo namuze fune bulungi nnyo ezi tambula no namanyi ga abantu nokubera nga tubategeeza enteekateeka zonna nga bwe zigenda okubera nga zitambula naye nga kyannaku nnyo kyannaku ddala pulezidenti waffe ali encarcerated ewuwe tebamukkiriza kutambula tebamukkiriza kwetaaya tebamukkiriza kwetaaya tebamukkiriza kutambula n'olwekyo embeera bwetyo bweri pulezidenti waffe ye mbeera gye bamutaddeko mmwe abali ku the update online page diala fomuzi zonna weeziri era tuzirina bulungi nnyo diala fomu zona weziri mwami biyaba kama obaya galo kumanya antifetuwa wangu dakarukano atugambe diala fomu zona muzirete fetu gentu tupresentinga yobu julizi obulaga antifetuwa wangu de akarukano nolwecho basajja mwe mwera bisiza nyo basajja mwe mwera bisiza nyo basajja mwe mwerabisiza nyo so yembera eriwo yembera eriwo Mr. Update twagala kuwerezayo ku buyambi otwalire president buyambi okay twali tabu enamba najibateredde ko da Mr. Update atena kuzozo nazonna enakuzinozonna mbadde Mr. Update mumpuliza enamba zizo nazibateredde ko da 0774 13 5 ne 0704 asatu musatu nkaga munya 02 embera bwetyo bweri kakati Mr. Update ngezaako kulaba nga ensonga zonna nzibategeeza bulungi nnyo tulabe nga buli kimu tusobola okubeera nga tutambulira wamu mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo bwetyo bwe tugenda okutambuza diala fomu zonna weeziri omusajja ayagala tayagala ayina okubeera nga atulangirira ayagala tayagala aina okubeera nga atulangirira koza akalulu ffe twakawangudde nga bola Mr. Update nawangudde ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangudde ne Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangudde ogamba otya segirinya nti yawangudde nti ate mukama wange teyawangudde eyo statement yawamakulu ti segirinya yawangudde mukama we teyawangudde ate nga mukama wange gwe basinga okwagala okusinga nze abantu ne bampa ate mukama wange ne batamuwa mukola statement ezibala bisaba nnange segirinya n'empangula zake n'awangula kazibwe bashiri mbazira n'awangula joel senyonyi n'awangula niono irudamani n'awangula ate n'ogamba nti mukama wange teyawangudde tetugenda kukkiriza twetaaga Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera ng'alangirirwa mabuulira mazima nyina capacity and the capability okwogera ku nsonga zino because I'm now a legislator. I'm now an elected MP Kawempe North Constituency. Tewachali kubuza embera bwetyo bweri. Nako lwencha tutwala mmere ku American Embassy. American Embassy tukimanyi ejatuyamba etwale mmere
ewa mukama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu aleme kufiira njala mu nyumba. So bweti embeera bweri nja kuba nkomawo mbabuli program zonna nga bwe zitambula, ngenda soka mpumulemu katono nnyo, ngenda kubaletera update eri ku president wa fembeera akijali mukati mukaseera kano. Nolwekyo ngenda soka mpumulemu katono nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala.